Kare, mbalamsi zako, mwere nyoko wanga mtu goire. Okusinzira ku omumyuka w'omwogezi wa kampani ya miliano, omukula banyikidwa kaluku owe isigire, ne polisi yona in general, batu gamenti bakute, abantu makumi atano, mu bitundu ebyenjawulo ebye Kampala, ne miliano, bakute abantu makumi atano, ababadde bateeberezebwa nti beegasse mu kwekalakaasa. Era nga n'ebifo eby'enjawulo bagenze bazuulayo bubomu mu bomu z'enjingirire ezabadde ziteekeddwateekeddwa abo abagenda okwekalakaasa ng'emu ku bomu ezo bazijye Buyikwe Lugaze eyo gye bagijye ng'abadde ziteekeddwateekeddwa abavubuka abamu ku abo abadde bagenda okwekalakaasa. Bino nno byabadde olunaku lw'eggulo oluvannyuma lwa poliisi okudeployinga heavily nga bw'okiwulira badeployize heavily nnyo buli wamu kubanga omukulu yali alangiridde okwekalakaasa. So embeera yasibye eri tense nga buli omu tamakiddako Kampala ng'alimu abantu batono kye kisookerwako kya byonna abantu nga lumali ku bukenke poliisi ng'eri deployed buli kafo k'omanyi nga onaalo poliisi n'amagye abali mu leeya abali mu ki obumotoka obuliyawo obutategereka bonaabo abaddemu bintu byadde bizibuzibu. So okwekalakaasa kuno tekwabadde much successful. Simanyi bali kyekyadde kigendererwa kyabwe yadde pulaani yaabwe kuba bebo ni yayiseemuku okusawa nga 7 ez'emisana naayitamu okuva ekibuye paka ku palamenti eriya mu kuteeko teriya munyeze nga bavuga emmotoka ye bodaboda ne zimwerekera mu mirembe tewali tiyagasi yanyose tewali kyabaddewo mu Kampala abantu tebeekalakasiza sacha okugyako abato tulabadde ebitundu binawuliddeko mu Simanyi miti ya Masaka naye nga ebifo ebisinga obungi kirabika bannaffe aba UPDF n'amagye n'abasigadde basobola kubanga bagikombatinga mu ngeri yaabwe naye nga ekyo tekijjawo nti okwekalakaasa kwawedde kubanga baakulangirira naye tebaatuwa lunaku ki tebaatuwa lunaku ki lutuufu tebaatuwulira ddi okukoma bikyaliwo in progress ne bwenazita in problem. So kati awo wetuli tukyagenda maaso n'okubanga twekenneenya tulabe gye binaggwera bino ebintu naye nga poliisi yekakasiza nti abantu 15 ku poliisi ye Natete Kabalagala Katwe CPS n'abasigadde Old Kampala wonna bagenze batekawera bagenda kutwalibwa mu kkooti basobola kubanga bavunaanibwa okwagala okutabangula emirembe mu ggwanga. Okukalakaasa kuno okulimu ebigambo nga Times Now ali removing the dictator n'ebirala okukalakaasa okwateekeddwa omukulu Kyagulanyi Ssentamu ng'agenza kubanga reclaiminga obuwanguzi ye bw'agamba nti yawangula era n'ebibi ebyava mu Tale Center ebiraga nti yawangula 5-10 agamba nti bamubba kati bino tulabe oba ate anasookubanga kukusa mission ye nze bwasoma nyo.